Omanyi osobola okusiriwaza osobola okubeera omusiru n'ogezaako okusiriwaza abalala. Kaakati awo wenviirayo okutereeza abantu kubanga omubuyabuya asobola okubuyaabuyiza abantu. Era kati bepekulu mu bantu benyina okuddamu talimu abo bantu benyina kuddamu. CBS ebeera n'abantu emitwalo 3-4 oba 5 enkuuka. Enkuuka bagitunda milioni 3 ne ofisi ya kabaka n'ogiteeka mu milioni ameka 5. Toli mu byama bya gavumenti ya Buganda. Uliriza genda maaso emilioni 3 Abitex zakwata n'awa bali bananyi then bamuteekako ayina okuwa ofisi y'obwakabaka milioni ameka 5 zezo milioni 3 mu ameka mu 5 nga tannakwata ku stage sound oba bayimbi ne advertisement endala. Kati gwe abo emilioni 3 olwedde be bantu emitwalo 3 n'ekitundu ku mutwalo jukira yasoose n'atema okuva ku makya paka 9 meka 5 nezivaako gwabadde gumu kitundu na jacket 5 ne guba gumu. Kakati first of all ayina abantu emitwalo 3 n'ekitundu gy'ayina okusooka okujja kale katugatire ddala ne stage production giwe milioni 5 bebantu mitwalo lindako abayimbi tandika abayimbi nga ffe tubeera mu milioni 5 na kwambuka nze ndi mu milioni 12 oba toyagala bireke so kebera kabayimbi okuva ku macha paka naye abo bo ekirungi abo mitwalo 2 mitwalo 5 kakadde jangu stage yi atabasinga top artists ku 5+ millions. So that's 25. So katugambe Abitex to break even yetaga milioni bimeka 5 abantu emitwalo emeka. So alien skin bwajja nakujjako omutwalo gumu aba kukubye ekigo kyabukadde 10 ku ttaka. So alien yafunye extras yenga awuliriza ababawagizi be babeera mu nkuuka babadde ku nkwakyo jibabiira banyiiga. Okay. So bwajja namujjako omutwalo gumu ze milioni 10 gwe kwa ekifaananyi ng'omuntu akujje mu nsawo ku kivulu milioni 3. Beba mean show. So figures zoleese. Yes. Omuntu eri agenda kwebuuza omusajja abadde mu ndongo for all this while because the people that actually do nkuuka are big time promoters in this country. Luba kati soko koma gwoloza lwaki Luba yava mu nkuuka. They bid. Tebakikulimba bidding otekayo request. Mugende munoonye ku Luba abawe ku story entuufu. It's a very expensive event to organize. Era to break even you need a minimum of abantu emitwalo 5. Ate jukira nagamba abaami abo ne magamba naye tuongeze ku sente zaki ze entrance cause the expenses are so kate kiwatule sikyabona nze ndicha wait kubanga manyi production is so expensive. So alien skin nagenda nakibala nti nze just gwenja kutekako amabanja kankulage nti nkujjako abantu omutwalo oba gumu kitundu nagumujjako. So tuyinza okubeera wano nga Abitex teyazeeyo wakana se na 10 gemu mugirabira wano mwebuuze bukyanga Abitex abikola ebivulu ebyo balamu nga okay balamu ena businesses nye lwaki Abitex mwavu lwaki mwavu ayinza okuba alina ebintu bye nga tabyogera alina zi apartment bebojjukiya bagambiranga muno tolina nyumba nfaananayo oyo omusajja bagambiranga tolina nyumba naye ng'ozimba kati tuli alaali enfaananayo omusajja tebeera na nyumba. Bebe wante chili personal no but argument eno mugenda jiwulira nze ngisparkinze okay munoonye Luba ababuulira enkuuka kye yamukola
as an individual. Okay? Tewali sente. Ebivulu bino byemulaba basajja bafuubaana ebiseera ebisinga. But the picture ate teri ajja kugaa nti byansaze. Banyina kuddamu. Kubanga Abitex omwaka ndi omu ku bantu abasinze okutweninga omwaka. Ekyo kyo kituufu. Era omwaka mu njogera ennyangu ndi mu bantu abataano abasinze okubeera ab'ettutumu mu ggwanga lyonna. Sijja kweteeka ku nnamba emu babiri nene mu bataano abasooka. Kiba kitegeeza bw'obeera ng'oli waggulu abantu balina okukwata amayinja okukuba basobole okuwanukayo. N'atasaanidde wadde okukwogerako aba alina okukwogerako asobole naye okuwulikika. Mu bantu 10 babanga Bebe Cool tasaanidde wadde okulowoozebwako mba artist 10. Ng'omusizanyo se Bebe Cool musajja w'amaanyi. Mbuuliraayo ensonga 2 zokka lwaki Bebe Cool alina okwogerwako mu bantu 10. Ali mu ba namba 3 ab'amaanyi ba top 3 abayimbi be tulina e Uganda. Kyenjagala tulina ekintu kye bagamba okubeera ku foomu. Twogera ku bantu bali ku foomu. Nga bwe tuyinza okugamba nti omwaka oguwedde Chameleone yalabikako ng'akuba omuntu kibooko n'ayogerwako. Ne tugamba nti Chameleone stage yateeka concert stage n'egwa. Onfuna bulungi? Ne tugamba nti David Lutalo yategeka concert. Kakati Bebe Cool tugenda mwogerako ki? Mbuulira. Bebe Cool yagambye alina vidiyo y'omwaka esinga okubeera ennungi. Abantu tebalaba vidiyo nti wagikoledde mu Amerika. Naye audio alimu ayogera ki? Oluyimba Abannayuganda lwakute lutya omubabiro. Naye yennyini yaluyimba bw'omubuuza n'ebigambo ebirimu tabimanyi. Y'omu ku bakoze bafuna nnyo ssente za President Museveni ez'obwereere. Kuba y'oyo Muleebeesi, twamutwaye Muleebeesi wa Museveni omukulu. Naye yamukoowa. Music mu mwaka ayimba ekivulu kimu oba 2. Ayina tondeka ekiwaatule yagamba ne bw'atakola birala yeemumala. Ate era tondeka ekiwaatule yamusaze fulaati. N'olwokuba munnange balina be bali mu kintu. Njagala ombuulire show yatwendinzeewa. Yagambye guno omulembe gwa social media concert bw'ogikuba n'ekwatayo etwendinga nga bw'olaba kati ssaawa zino enkuuka. Etwendinga number 1. Ofuna bulungi? Era nabali ab'omu kibirago balaba be basinga kati okubeera ne pages ezitambula. Ebintu byabwe golaba bitwendinga wakuba byafulopinze. Iyo omusajja ssebo yafunye abantu. Anti teri atafuna abantu n'ofunye bameka. Omuntu gwe nalimpa millions 10 nga muwaddeko deposit millions 10 naye Enkwacho festival ne deposit gwe nali muwaddeko teyafunye wadde omutwalo ogumu gusi. Sebo yafunye abantu abawera omutwalo. Kakati Sebo oyogera ne promoter asinga mu ggwanga. Owakana. Nedda gwe omu ku babiri abasinga. Sebo nja kujja mbadde mmanyi nti njogera mukugu. Oyera oyogera mukugu Sebo. Ojje ku simu yange totegeera. Ntegeera Sebo tonzijjaako. Oyogera mu Uganda nze namba 1, nze namba 2, nze namba 3, nze namba 4. Addakaawo ye muto wange Bajjo. Ofuna bulungi? Bajjo asinga balamu. Ngezaako okukulaga nti ebintu byenjogerako mbimanyi. Manyi buli kivulu kyonna bwe kyakoze mu Uganda. Ofuna bulungi? Esebo. Flop y'omwaka ezimu ku zifulop z'omwaka yabadde kiwaatule tondeka ekiwaatule tonkangakanga. Owulira bulungi? Era senior professor agenda kuvaayo ne list y'ebivule byasinze okukola obulungi ne byasinze okusala. Flop ey'okubiri eyo omuvubuka yabadde mmanju we wankulukuku mu mayoni. Ofuna bulungi?
Bebe Cool ndowooza engeri gye kiri demand esusse ngenda kumuddamu mu program eri yennyini gye yakoleddemu mwe njagala okutuula muddemu bulungi. Kakati kanve ku ssimu yosewo nga tonnaba kuvaako enkuuka yakusaze teyakusaze anti oli nababeera mu buyabuya nga musirusiru nga Bebe Cool amanya bumanya nti enkuuka yakutte era kasito obeera nga oli mu buyabuya nga oli mu sirusiru nga Bebe Cool n'ovaayo n'ogamba nti enkuuka yasaze oba osaana kukutwala bakukebera omutwe obeera muguwa ddala gwewalabye ekiwadde kale si gwategeera ennyo. kale abantu bazzeeyo naye engeri Bebe Cool gye yabitemyetemyemu ne ssente zaayo kakale ate Bebe Cool alina obuyinza okwogera ku bintu eby'amagezi. Musajja obadde otya oyagalaga Bebe Cool tategeera Bebe Cool alina obuyinza takkirizibwa wadde okulowooza wadde okufumiitiriza okwogera ku bintu eby'amagezi. Kale ate obyogera otya nga naawe amagezi togalina anna tuli ku kiwano musajja omukulu tomuyisizaamu maaso kyenjagala okugamba Bebe Cool ekimufudde Bebe Cool togamba music esebo Bebe Cool ekyamufuula Bebe Cool ntalo nakwogera ebyo ebintu bibeera ng'ebyekisiru ye bw'ogamba 1 yalaba 2 bw'ogamba 2 yalaba 3 bw'ogamba 3 yalaba 4 ate abo kuva dde abuukira ojjukira bye yalinnya ku mmeeza ya Nnaabagereka yabeera mu mawulire agali negativu bye bimukolera kati osobola okumbulayo ennyimba ze5 ezimufuula omuyimbi ow'ekitalo alina ntuuyo zange alina agenze alina waya abantu bayimbye ennyimba bakamiliyoni shida za dunia Jamila yali mu waya ddala omusajja emyaka 57 okyayimba waya onkoze nabo binnyo abantu batakyasana kwogerwako so bubaka kibuyinza omugamba mu statements ze yakoze kakati omusajja gwe bayita sikozesa nnyo olulimi luvuma nali mugambye nti Bebe Cool naye saagala kukikozesa sinkola yange ey'okutyoboola naye ate bw'oyogera ebintu ebikulaganga omubuyabuya ate tuyinza okuwalirizibwa osobola okuwalirizibwa okumuyita Bebe Cool kubanga obanga tolina byakwogera waakirisirika tebagenda kukunenya. Bebe Cool abakusirika n'abadde agenda omunenya ng'omwaka guggwako abadde akola Bebe Cool lisiti nga bulijjo bwagikola omwaka toyina buyinza era bugikola eyo lisiti erina kukolebwa abantu baliko kubanga n'ebigenda mu music takyabimanyi Bebe Cool kubanga abaana abatrendinga obalaba abaana abali ku kyati abatrendinga bataggwako kitegeeza bagoberera music batambula ye ne music atambula takyabimanyi era takyalina buyinza talina na buyinza bumukkiriza kwogera ku music is a legendary artist kibayita faded artist okimanyi omwaka neguggwako nga tolinamu wadde it song 2 wadde good music osobola okubeera n'oluyimba nga si it naye nga it's a good music ofuna bulungi oba oluzungu lwenjogera gye luyimba si it naye nga luyimba lulungi talina luyimba lulungi n'olubi lwennyini taluyina kati abaaza tasaanidde kwogera ku kintu kibayita music Bebe Cool okumuteeka ku show yetaaga oluyimba olupya bye yakola yabikola mu mirembe gye myaka ndoza nga 10 oba nga mu mwaka tosobola kuperforminga wadde ku stage 5 obunene bwe bubeera luddawa mbuulira obunene bwe buliwa kubanga wano baali bamuwaana twali tulowooza nti ndoza abakyala be bamuwaana nti munene naye abakyala nabo bennyini baavaayo ne bagana n'obunene bemulowooza nti bunene nabo tebuliiwo kati ekituufu Bebe Cool ali ki so Bebe Cool aseti ya ggwanga agende mu bintu bye ebyobufuzi kuba n'ebyobufuzi tagasa tayamba n'abaavaayo tatoolako n'abaabeerayo tagattako ekigambo ekituufu simanyi kituufu kyali bizinesi maani kuba simanyi kyatunda
Bebe Kulu tujja kubuuza abakugu batubuulire kyali mu nsi muno. Kubanga tetumanyi kyali, yaliko omuyimbi. Akyali muyimbi. Yaliko. Mpaayo ennyimba z'ebbiri z'omanyi kati zitwendinga emyaka ebiri. Myaka ebiri guli gubaddemu waya. Ekiringa kye yali agezezaako okuyimba yawemula bwemuzi nyegenyege. Musajja omukulu 56 years 57 years noyimba olimba nyegenyege. Empala nayamweva kubakati nokwogera ku musajja oyo mutuufu era nkoze ensobi. Essaawa zino ensi yona yonna erinze pulezidenti wa batesitesi b'ebivulu okwogerako eggwanga. Ne mu kiti kya Bemba wakwogera nkola nyina okuyita bannamawulire mbategeeze bagita state what bajogere mu kyekigambo kyoyogedde. Era essaawa zino ojja kugenda kwogerako ngeri Nkuuka tobongoota konsati ekivule kyasinze okwogerwako n'okutambula obulungi wadde obulumira bwabaddemu nga bumanyi ekintu bwe kijjumbirwa ennyo. Awo wenyini webadde ngenda okubuuliza nti obuntuntu obwo tebubulamu. Abayimbi bonna bazze ne bajja mu budde bwe bumu. Ngenda kulinda stage manager ajja ambuulire ki ekyabaddewo tanampa lipooti yonna kwokwo ebyo byabaddewo obucupa. Kuba kigambibwa nti n'omuyimbi ebyobufuzi nga tokyasobola kubijjamu mu bivulu. Tosobola. Tokyasobola kati ekyo kkooti y'abantu ey'obucupa kkooti y'abantu yebeesazeewo kati awo simanyi nkivumirira si kirungi. Buyita omuntu ng'oyo ne mukuba obucupa. Kati tukyakinoonyereza kiyinza okuba nga kyadde kipange nga wali abavudde mu kibira ne bajja bakole efujje naawo abadde abantu. Oyagala gamba bafangoni be baakubye abantu obucupa. Ekyo sinnaba kukyogera ng'okyogedde. Abantu basobola okukola effujjo nga bavudde mu kibira ne bajja bakyankalanye ewa muliraanwa nga balaba ewa muliraanwa waliyo emirembe. Naye nga twatambudde bulungi abantu banyumiddwa. Ssaabasajja Kabaka ekitabangawo n'ajja Nkuuka tennabeerawo n'ajja n'alambula enteekateeka. Ekyo nno kya byafaayo. Kaakati omutanda asiima busiime owulidde. Era n'okuba nga bwe tukola obulango ne tugamba Ssaabasajja Kabaka gy'ali ebeera nsobi. Ssaabasajja Kabaka akola ki? Tebamuteeka na mu biboozi byaffe bino. Kitegeera obazze oba tazze ekyo tebakiteesaako. Nannyini nsi baasalawo ekintu tebakiteesaako okugyako ababuyabuya be basobola okukiteesaako. Ensonga y'okubeera nti n'abamu kati abayimbi bali mu ddwaliro nga Tomuddi olw'embeera gye yatuusibwako okumukuba ennyo. Kyo ani avunaanyizibwako era ani anenjezebwa? Kakati stage manager nakugambye tenampa lipooti kiki ekyabaddewo kubanga baŋŋambye ejjejje wananyini byuma kigambibwa nti oyani Tomuddi mbu yamukubya ekikonde. Naye baba yakikoze agenda kwejjusa obulamu bwe. Ojjukira Jingo Show yakuba Bobi Wine. Olujjukira yali enkomerero ya Jingo Show mu music industry. So oyinza okugamba Tomuddi naye yenkomerero ye eyokuba Tomuddi baba yakubye ejjejje ng'ayagala okufuna erinnya. Omusaayi gwa jjejje ne guyiika nga bempulira sinaba kufuna lipooti ninze Bajjo. Professor Bajjo amba ripooti yakuvayo ne ripooti entongole nga wiiki entenaggwako. Naye Tomuddi baba nga yakubye ejjejje ng'amanyirako bajjejje eventi. Tomuddi omusabire. Mukama akukuumye. Neyanza Professor. Amen.